everywhere. Ladies and gentlemen, twala mukisaba usaba omwana ono agenda tukulembera mu kusaba Seba Boy, my son, jangu wano tukulembera mu kusaba sina President ayagala nnyo abaana abato mu kagurupu kakyagudanye nja kamalawo kano mukyala kyeyine aliwa alina tukulembera emwatu w'essaala mbadde manyi omwana agenda kuteera ssala mu ggulu abadde ayongera kweggumiza wa pulezidenti mukyala kyeyine people power everywhere. Hallelujah. Mukama mulungi twebaza Katonda ku lw'akaseera kano akalungi bwe kati tetusobola obutagulumiza Katonda atukoze bw'ati. Twebaza Katonda olwa pulezidenti waffe bw'atuwadde. Waliwo ekintu kyensiriikiridde ekintu kimu nendaba omusajja pulezidenti Kyagulanyi nga yalonda kala eya red ng'ekiikirira omusaayi gwa Yesu. Wanika ebendera ya bwati, ebendera eyo ekiikirira kabaka ka Uganda naye mu nsaayi y'omwoyo musana gwa nsi. Haleluya. Katusabe kitaffe nannyini ggulu n'ensi, omusumba omulungi wagamba teri bukulu butava eri Katonda, ate nga nsano wagimanya, n'omukulembeze Bobi Wine wamumanya, era n'omulonda okubaaba okukulembera abantu bo. Tulaba omusajja Joshua mu kitabo ky'amateeka nga wamulaba ng'alina amagezi, wamulonda ng'alina amagezi, ajjudde omwoyo w'amagezi. Naye omusajja Kyagulanyi omulonzi eri abantu bonna okuba omusajja ow'amagezi okulembera Uganda n'ensi yonna. Taata wange bwensabye, nsaba obukuumi Mukama, nsaba obuwanguzi. Wagamba nti gamba abaana ba Isirayiri bayimirire buyimirize banaalaba obulakozi bwa Mukama. N'olwaleero saba ku sente za flaga bannange wakati musaala tuyimirire buyimirize tunaalaba obulakozi bwa Mukama eri Uganda empya gye tugendamu. Tusaba emirembe, tusaba obukuumi Mukama, tusaba taata buli ayimiriddewo okulembera nga Honorable Nambooze Omaniyo, Muyaja Ssenyonga n'abalala baddirira. Tusaba Mukama obabbundukireko omwoyo wo bawangule mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Obukuumi bwano Mukama obwo bwensabye tewali agenda kubirwa, teri agenda kukuba tiyagaasi. Omwoyo wa Mukama maamira ekifo kino n'abantu bonna mu linnya erya Mukama waffe Yesu.